Kizza yalili coordinator wa Kampala District gali ku lukiiko lwa Kampala Metropolitan omukulu Amdan Ssebugoma Ssebo tukwaniriza mukama wange era nsikiriza yalili coordinator era ngaali ku lukiiko olwa Kampala Metropolitan omukulu Ssebo Fredi Kaggwa Ssebo tukwaniriza. In a special way, allow me to recognize the presence of one of our coordinators from West Nile, Abibu Asega. You are most welcome. Basemu nivanyamira musikirise, nyanilise coordinator afe, okufa okureta musoga, omukulu Bikirwa Moses. Netuli na ye, omukulu mbunu. Basemu nivanyamira musikirise, nyanilise wanabalu. Era twanirise ba coordinators bafe bonna abazi districts Wakiso ne Walala mukama wange era nsikirisa yanirisa bakulembeze abamu abali babiri bokka Ssebo onaliko Aloysius Mukasa okuba mulwana Saudi Ssebo ne bajjabo badde basaba mwenna mumpulirize badde kusaba okwate munno akuli naye mu ngalo omugambe nkwagalisa emirembe ukwate mungalo umugande kuagalisa emirembe Ssebo ne bajjabo saba tuwulirize mulabye kwa Sumairako bye mufunye kye kitukuŋŋanyisa olunaku olwaleero tweyagalisa munna emirembe n'ofuna ka Sumairako y'ensonga lwaki olwekitugambe bati kyagulanye senta ku Bobiwai Oluzungu bwe kiyita galale twagala amaloboozi ago tugakuume nga makakkamu ekyokubiri abali mukalale naddala saidi yemabega amaloboozi gakyajja abali mukalale amaloboozi gakyajja nsaba tutambuze omukolo nga ffenna tuli bakkakkamu mu buntu bulamu kubanga twazze buli omu yazze ku lwaki ku lwa mirembe kulwa kulwanirira ki ggwanga lyaffe people power ekyo kyekigambo kyetwagala okuwulira kyokka ebiralo byonna temukola ki temuli mu kiseera kino mukkirize mbanjulire basome bannyabo ekitulese wano olwaleero tuli wansi mu mukolo guno tuli wansi w'obukulembeze bwa chairmani Nyanzi Fredi Sentamu mu informal sector mukubire informal sector mu ngalo people power eina ebiwayi bingi nnyo mukama waffe his excellence Kyagulanyi Sentamu bye abavubi informal sector ekyo kyekolaki kyetegeeza tukkiriza wansi w'obukulembeze bwa his excellence Kyagulanyi Sentamu abantu abagenda okusinga okukola olubimbi olunene okulaba nga tukwata obuyinza bw'eggwanga bagenda kubeera ba informal sector mukikubireko mu ngalo kyenva mulaba tuba tubeera wano tuwa nnyo omukisa ababooda abafumba emmere abasaluuni ab'omusenyu ab'ebirombe babuloka kubanga abo Nyanzi Sentamu ne ttiimu yo tukwebaza nnyo nga twebaliza ddala honorable Kyagulanyi okututeerawo ekisinde ekya informal sector era kuba ba informal sector tuwera titugenda kukwata omusajja tumukole ki tumusoganye nga bwekikola ki nga bwekisoboka kyonna mukube mungalo mba mukitegedde ekyo abamu mpulidde bamuyise Falaawo musaala abalala ne bamuyita Goliyasi nze simanya wagwe omuyita otya naye mu ngeri enjawulo mukkirize twebaze secretariat ya people power ekulembeddwa omwami Lumongoya ne omukama waffe okuva mu bukulembeze okuloba informal sector mwami Lwesemboka n'abakulu mwenna mwewale kutubeererawo buli kiseera wetuba Ssebo okuvemba kingye mwami Andrew Muwanguzi pasita ibirira Ssebo mukolera yini wano abantu abo kulaga ba informal sector abagiyimirizaawo omwaka omulamba usaidi waliyo mwami Mukasa Rosias naye aveeyo Ingiria Panado Katumba jangu wano mwami Walakira Mathias jangu Ssebo mukyala Nakitende nawe buli gwenkolako jangu ayimirire abasajja bano bayimirizaawo informal sector Kanso Shamim Malende jangu
mungere nyo lo mwami nyansi sebo na wakono mkizeba njuli omchalo no mwaka kuna mwaka ajiaba sima bataka wansu wachu kumi mkomela kawukumile kumbu udalo kama genga woitana abo sikiriza mchala mkambe jangu na awo tuwa galama ntube tuguwane na wo ntuba dina wo ebange dili hibnwa ambulosi jangu wano yes wanuwa wafuka wa freedom border na sif Uchala shifa na nyazi Mwje mwde maso Yes, nama la labanti nyose mkade wape Senga na awe jangu Senga jangu jangu senga Situjia kureka ya mutuye na inache ya tukatako Se mwde wali Mwde waka sawu Yes, ni wali wakumbalengira webai Tufunye abavudde emakindye makindye mwena mukubeko mbugalo Tufunye abavudde mu Kampala Central ndabi abemengo bakulembeddwa na Nsamba Maria mnabalala mukubeko engalo abavudde mu Kampala Central Tufunye abavudde ebwikwe mukubeko mungalo nga muyimirira bwikwe mwena Tufunye abavudde Ruwero mukubeko mungalo nga muyimirira Tufute abafute bukoma simbi namu mkubeka engalonga muhimirira aya basi abafute preta masaka mwena muhimirira nga mkubako mungalo Tufunye abafute ohoima timu ebande saidi wano seona yeze Tufunye our brothers from Western Air you can stand up for recognition nabo ebali Tufunye abafute eiganga namu mwimba kulitwa mkulumba mnulezi Mwebale kutia, na wakude Eastern Region ni mwena Tufunye wakude Western Region Wakulido mwami kakama Tufunye wakude Ekalungu Mu East, ne Kalungu West Mwebale kutia, na mwetumalabie Tufunye wakude Nakawa Mwebale kutia we Nakawa Mwe kubirekombu kala wakude Nakawa With them, just know that we welcome you all My English, I know sometimes it's difficult, but bear with me, please. Thank you so much. We can continue the program. Let them want to wamba me. Whenever they speak in Uganda, they give me the microphone. Non-stop. Thank you. Osomo ni mnyango, tukumbuye kumbugalo coordinator Zulaika Nalukenge. Osomo ni mnyango, umufobo, tulimu Kampala Metropolitan. Tumana tukiriza umukolo guna kutandika. Sebo, coordinator Amadani, Sebo Goma, Chigos, Jangotu Adili, Sebo Chitondo Cho. People power, our power. Gawanja. Mkuma Waguru, Sebo coordinator wa informal sector, Mugwanga Lyonna, abageni wa Fawarero, Tubebaza, Mwela Tubandiriza, okubanga mubanga wu mubudde bonna bwe tubayitiramu obutono ekyo nno kitulaga nti tuli ku mulamwa ogw'okujjako nakyemalira abantu abayiri ku mulamwa tebeetaaga kutegeeza bbanga ddene tebeetaaga luzungu beetaaga olulimi olubuzaabuza tubeebaza kuba bwe tubayita mugirawo sebo abakulu nti mvudde mu Kampala Metropolitan nga ntwala Kampala mukono ne wakiso ndi ne muganda wange wano Honorable Simbwa nga naye tutuula ku lukiiko lwe lumu nsaba okubategeeza nti Kampala Metropolitan omulimu ogumu kujja kukwasibwa ogw'okulonda ba coordinators egutambuzizza Wenyogerera Wakiso district twali maro kitongoza ba coordinators wazo bonna wiki wete twali tutongoza mukono ne tufuna okutataganyizibwa naye mbategeeza nti munaku ntono nnyo mukono tugenda kuba tutimaze bwe tumala mukono munaku ntono nkimanyi bannakampala abasinga wano basinga okwagala ebintu obufuzi n'okukolera ku popowa tugenda kuddako Kampala naye tugijje mu ngalo naye nga tugenda mu ekyo njagala akasonga kano nga clarifyiwe bulungi nkatangaze bulungi
bwetuba tulonda ba coordinators ba people power abantu bajja ku bukiiko obwo nga tebamanyi mulimu gwabwe nsaba clarifyne katonga obojja omanye obuvunanyizibwabwe nkimanyi bulungi nnyo nti abasinga wano muva mu bibiina ebyenjawulo nze nva mu Democratic Party naye ensonga gye tuliko omulundi guno yakujjako nakyemalira kitegeeza nti ebibiina byaffe ebintu byonna ebitwawula tusooka nituliza ku bbali bw'obaze ku bukiiko bwa People Power nga coordinator oba amagye ga movement eno ya People Power kitegeeza bw'oba owulira oda owulira oda emu saagala kuwulira oda eno neri oda evaawa ebo eva magere so njagadde kiclarifying oba mukimanyi bulungi nnyo bannaffe abalala ab'ebibiina by'ebyobufuzi bitubale twogera olulimi lumu naye mukimanyi nti nkola yanakyemalira president Museveni obutaagala opposition eri wamu abamu batandise okwogera olulimi nga lwetoloola abamu ogenda obawulira nti bapresident tujja kutula tusalewo tetabomi tukyasalawo abamu ogenda obawulira nga bagala tukyateesa ate bo nga bagala tiwetuli so se omukama wange ne bakama bange abali wano amagye gano gali redi galinze kuva kiva gye mugamba bwemulagira nti ma nga togakola ki naye nga tosaba bakama baffe bano obuzibu obuli mu People Power ebintu ebimu abakulu bano batusooka bwe tulwawo okusalawo ku nsonga ezibu bayinza okola ki so twangwirize omukulu adiridde mu komanda abadde omukulu semukoma naye mukubire ku lugalwana waliwo omukyala namuleme Catherine senga tumukubire ku lugalo nalukenge Zulaika omubala walakira Matthew alimunyama eyo alimukiyungu banaereyo temukulekera emmere nyingi nnyo nakitende Matthew Freedom Bodaboda na Chief Lina Task Force Brian Lina mchala Justin tulina omukulu kalibala ashira tulina omukulu injiniya panado katumba tulina omukulu njakusaba era omukulu akulira informa sekita ajja kwanjula omwogerako mu ngeri ejalo omukulu Aloysius Mukasa tulina omukulu Kidandala Sulaiman tulina omukulu Dr. Kenny oyo yakwasaganyiza groups zaffe zonna eziri wano tumukubire ku lugalo tulina omukulu Serunjoji meya weddebe tulina Katongole Julius tulina Honorable Sars bane n'abalala besisomye Vamos.
coordinator, Motu Awatu, Chairman Nyanzi, Chairman Nyanzi, Motu Awatu, Nsaba Musi, Mamu Masoko, Pana Chairman Nyanzi, Onoso Iwana, Efe Tukuita Tata, Tweyanzi Sase, Motu Ayanzi. Speaker, Senyonyi, wadenga sikula wako mwenamwe vale kujatu weyanziza. Panange, chama nyanzi, hasitia kuwa na inyo, na yeze, wanayo kena jawa mkuwa ninyo. Panange, omukuru onatu yange inyo, omanima anji mufe, mojato ila disiplini, esi, tuweyanziza, tuweyanzege. Hane njuso kusima kwange, wevale kushuka, abazoka ni mwevale, tuso kusima kwange, elitimu, Timu informal sector, Lord Kansala Katongole, Chala Zulaika, Engineer Panado, Nanyini Fitina, Tewe Tsemso Kulawa, Mr. Kimu, Chaja Senior Najoli, Anesa Mzikilize, Zeno Mama Sasage, Ina Timu Yange, Jengola na Yomu Kuzoganya, Ejewa Huze Okatono, Task Force Madesa wa Mujo, Eastern Jangunyabu, Mlavye Kao, Coordinator Wabavuka, Kulishikura Wabavuka from Eastern, Angela Namilembelawe Jangu, Owa Central, Mchala Natabi, Omita Natabi, Agenda okutusomesa obukambo bukiri nnyo ng'ate obugambo obwo kugenda kutujjukiza tukimanyi mu manyi era yali filosofa bamuyita Socrates. Socrates baolako bwe bagenda okumukyalira ne bamubuuza kiki ky'omanyi n'agamba siina kyenkola ki kyemmanyi naffe tumanyi wabula kubajjukiza ebyo byetulina okukola ssebo ofuna lebo Aloysius Mukasa jangu osomese otusomese waliwo kutwagala otumuli sector mu Uganda yonna n'olukiiko lwo lwonna
Sebo, Omuandi Siwa People Power, Honorable Lewis David, the Bomboya, Abaruani, Abatabazi, Abani Fortunino, Abakurembe Sebo Na, Abatu Tobu Deva, we never set up Yahweh. Nemucha waneno okwera abajulisi nga tuba abasale mukirubirirwa ekyokukyusa obukulembeze bwa Uganda basebo ne banyabo baganda bange baagala nnyo People power! Our power! Mukasawa Isias, Tauton, Gold, Abokemanya, Agange, baganda bange. Fena tusanyo kuchimanya baganda bange Muno mchuchunde tuinamu abasisiwe koko Tuinamu abocha welding Tuinamu abosiwe motoka Tuinamu baganda wafe abafuka boda boda Ensonge tulese waneno Sia kwera nga togera abamu abegwa nize bifo Biona obaba councillor, obaba chairman, obaba mayor, obaba member of parliament. Wabula tuze mukwera nga fefe na wanu. Tubera abasali. Mukulaba nga omwaka guno gulitatera okuyingira. Tuteekamu amaanyi mangi, manyi tubadde tuteekamu. Naye nga twogerera okuteekamu amaanyi. Mwezi chetubade chukula, okulaba nga President Museveni, alika entebe, ajirekele Musai Muto, His Excellency, muna mchako wa mbogu wae. Say, okwela nga tegeza baganda bangi, ensonga jari ke ensonga siye, ensonga ya Uganda. Baganda bangi, ensonga jetuliko. Feno wanatuli kutakenye kutawamu. Ni waluwe mizinga, echitalise silent. Obusingo ulala. Jibatuwala wa sate, jibatuwala wa fubuka. Ni wabanyinge mitundwe vye chama. Memuzi ya safe houses, neze zita torture chambers. Baganda wanga wa sate, beba inza wano kubabu ulina engenye mitundwe vye chibirumamu. Kona kukoni, neno uliangi, neba ya wa sate, bakusila kwa bloka kubitundwe vye chama, baganda wanga. Naendera bakugamba bwoba osaze nje obulago buli lwesamba gala bwekyebeeraga nti ekola ki ebeeraga nti ekola ki nti egenda tasokyalomuli eba efune naye ngaekola ki esamba gala omulama gwe muliko mulama mutuufu naye kyetakisabwetakikulwanyisa ekintu eki kyemuyina abasinga abamu kutya kasatujjamu ekigambo kutya kyekyo kyekitawaanya ebisigadde byonna tubisobola Mwishigile baganda wange. Eto chemuizu ukule wachikose. Mwusiza fesuri nanye. Nesi enyala esiri. Mwawanga amalala. Ensonge soka. Tuli kumulama obwe chuka chuka. Bwenjugele chuka chuka. Mtegeza okufida dela waguru. Gwawoza mwe chuka chuka. Mtegeza waka wa parlamenti. Walimutuwa chisham. Bwenjugele kuchuka chuka. Gwenoza mwenjugele kuwa kasara. Walimutuwa chisham. Bumuya kana msona kufe, okuwa wa? Okuwa wa? Mwabana wazo kuwa haka huo, ama simago wito mchina, muli mchifotisha. Zetete wange ya mama wabana wabana msona kufilewo, kuwa kumutuwa, yetewa ya wa presidenti, jatushu nuri ni waganda wange basewa neba nyamo, yunati mvute, mutamuzea chikambechu. Nechiyara, baganda wange, banajini mbagala nyo edamba samu echitiba. Yona chevali, jine yushiramu, baganda wanga wakatoliti, hawa protestanti, ni baganda wanga walokoli. Neetwe wane nyo okoze sekwa, okubisa bana Uganda, mungeni ya mwendara. Baneza mwendara. Kwa suja, yes, tulise, tulise. Twenty.
musumbiruna otu abajana abali wano mwena musitukeko musitukeko mkama wange chia manyazi ndoza echituchini tule presidente di abajana wanawe vali mkama wange joe mkama wange lewis david chimanyo wate mkombo na etu saizo kula banokiza nojia Christmas towa jise mkulungi na etu sabaka tonda akususe mnoji amanya katongo letoli mchala wa etu vili dewa amanya zimu sifanya kato abamba mpita cheno kaze mdumi zika kamajega wachala kwa kutaka na kwa mbanga alamba mputa nonsense. I don't entertain any nonsense ngawe mchimanya alamu nisaba kuveto nila yumbia kwa la amu njiga amu njiga isa vi that is me mso kwa kweba za mwenye mwenye wakona rinzo nakuru wa febu mwa sweet heart bane mweba le nyo nyo kanso kefu kamileba sweet mweba le nyo mweba lileta mumba kutatia tuwa yetu kenda kusola ne mweba le nyo mweba lileta lanchimanyi mwele kere za binji nisa mkama katonda vliomu wazije amudizeo ebya nge temigenda kubwa binji nyo kuli aliwa nchimanya ze olwa lero luno guanyi giri zibwa mwami museve nisicho era nzemese tienja galo kubawa nina abantu bensoko benja galo kwebaza lumuna liko bamulu lenzi weiganga netu imi leiganga o timu alabana babela mubalet 24/7 bamu netimu yo big up man abala aguda Moses okuve hoima mkama wanga babana temajia ko balet 24/7 timu okuve mwazu kanyina umbadi mtero kundawa opondo situka kawa antu wakulavi bambi omusaji yoyo weto lolo na yeye sala osu wako 24/7 ya inaka moto kake kakubie kakubie ulichimwe mpira teka ina na yeye sala osu naka salenda ni mga mstruggle situ inache tusaula kwa razo pondo thank you so much wali uwa maka dani site bambi tuwata wanya ulikade nebajia netulumba mutulabye fele tukeenda kubale kama nabe bawe bifoga muganya ukola mugenda tulaba buli wamu te tukeenda kubale kelechi noze chibala kula kuikwa mani chitwa kuwe chifolie yotude mugenda tulayafe tukeenda kuono na buli wamu tukeenda kuono na buli wamu kubanka chetwagala njiri yafe kutambula Uganda yona elafe te tutude tuli mukunonya posters za president tuli mukunonya kalenda za presidents tugenda zitambusa Uganda yona wali wanonga nyabo basebo gabaku wetifocha cha wetu dekeyo tunonya obuchiko ganyo buchekayo tugenda kuzukusana mpaka mpaka tifocha cha ngo sai na nzi ngali kwala za abantu banu lumbuye Fredi nchimanyi timu hiyo ya contributing ze sente we bale nyowe bali edala onaye bokona sembu ya mwatukoze nyo ingine seba mala Richard timu mchimanyi osini sabantu wano webali onaye balozi ya simu kasa kwa tukenda kufi yako timu alozi ya soyo mwana mwulize alozi ya soyo lala mugenda kutuni ingina fetuwa People power, side yellow, side yellow, we're gonna be into people power. Power, power, people power. But so can you even get a chance of power? Was
aswera bamboda aswera tuli basanje bazande kuina abana wako wakumanyirwa sile kituli chisiri ya sugera kuchipulebe ya zigera kuchipuzo wano kia wano kia kukena kona chini kativandaki basoka ni vandaki kakara tusoka nise wamu e chindu chino tusokolo kumama tuchituwa na kumasu grupu zona na yalisa ukama wange kia mani nyanzi na kachika katutuwara mwema nende kutuwa mkisha kuna kusika na kutili wano temuli ina kubara gira asitabu wanga mulewa ensonge kata kupipo pawa tugende maso obama kuru wevali obata mali iwo tutuone pipo pawa tukuse kuwema kuwe kuwema yafwe kumaliza nasi magane wange nevigabo yake tebibe ya windi kubanze nkora nyo zekora nyo kuruwe seno kubanga zemine vinduma kuli omwari wana inevi muluma so tuwebele na mu tunure seno tuvime musempia tukorechi tuvime musempia people power our power abazoka ni waye tuja kuchikusa temutia echi ndudu chirimu ila tuja kuchikusa na yazi za nyote yazi na yazi